oba ne oba toli muyimbi ne oba toli chonna chosobodde mami wano wabera bamumanyi ne ojangu obuuza mpola mpola chonna chosobodde muleetera bantu sobola twali buzibu bango manyi nti nno radio mwagala ku mutima era ng'okyamujjukira konna k'osobodde bambi osobola okukamutusangako osobola n'okujja n'osabirako radio waneno waumulidde tutya tutya mami muntu mulungi ajja kuwelkamira mami mutye naba batali bayimbi abajja omunambula mbeebaza mwebalire ddala mwebalinyo mwebalire ddala nga omwami gwe bayita Kabalaza omwami gwe bayita Beni abeera ebyo nalukolongo makanika nabo bambeererawo nnyo abo mu covid mbali nnyo musigaze omutima ogwo buli omu manyize ngamba buli omu yeetaaga munne buli omu fena tubawula abantu tubawula kisa kya mukama so tohesitating akujja ne mutabani wange John Bulaka mwagala nnyo mbeera ndi awo akasimuaa mbeera ndi awo kamesagi nga kasundika kale mwagala gabanyengamu Aliyo atana kuna mazi. Kale, Cruz Exclusive kwali Allen Cruz Gemanya oba nyo kubera nga totwe kumirako yensonga lwaki tujja kubanga ate naffe twekuuma okubanga ate tukuwera ddala byosingira ddala okwagala. Kale, n'olw'ensonga eyo olunaku olwaleero twakeddeza badde ssaawa ssatu twasinkanye wali mu maka ga Spice yankubidde olunaku lwabadde lwali lwa Sunday nantegeeza nti Allen njagala kubanga ate mpuubako olulu lw'ekigere gye baaziika omugenzi radio. I'm one of those people abasembayo okubeera ku video shoot eyali eruzira video shoot eyali ku warehouse nga tuli ne radio n'omugenzi radio twali ne Spice Diana ono nga bashooting ne Wamne Wizo nga bashooting oluyimba lwa Kyuma naye ate radio bwe yafa nze nga yalaba nga bashootinga video eyo nga tennafuluma nagamba bambi it was so bad so Spice ateeka kubanga ayina memory bambi yasemberayo ddala nga memory teri musanguka mu mutwe kale n'olw'ensonga eyo Spice Diana kasooka atubuuzeeko bali ku Cruz Exclusive n'oluvannyuma tweyongere Spice yes. Sooka obuuze ku batulaba mbabuuzaako mwenna abatulaba okay. Yona gye musinzidde okutulaba mu ggwanga wabweru w'eggwanga yona kye muli mbaagala nnyo mwebale kwekubira wani wa Allen shoot gye twasemba okubeerako I remember twali luzira eyo ku shoot ya Kyuma you radio Wizo waliwo ne bajja ku graduation yo ku kalenda so oyina memories nyingi nnyo with this family naye ng'omuntu yandyagadde osooka omusigira ekifaananyi briefly how do you link up with these guys before I was a fan of Good Life I think buli muyimbi mu ggwanga yali ayagala okulako ne Good Life then era nga wofuna kolabo you feel like yes you've made it so safuna mukisa to meet them obukolako nabo until I met manager Roger yali amanyi how much like I love them so ne tugenda ku Netherlands twafubanyola ofuna appointments nga titubifuna nga bumanyi cause babanga busy naye olunaku lwe twagendayo first time twayogera nabo nembagamba nandyagadde actually nagenda njagala nakuwandikumpandikirayo kayimba nga ngenda nakagula nenjogera ne radio nangamba okay no problem tewali buzibu
kati akayimba ke yasoko wandika ninteka muva lines nga gabiri yakagala ko kachuma yali kali kange nga kampandi ki de single nakagala nga mba you sing so well kayimba nkagadde in fact katukole collab kankateke mu nateka muva si na uliranga wa Ganda was titsoka, you know. First of all, this idea, tangami mbo was going to pay this much. Kubanga collaboration, so I don't call a no mind, you have to pay. Ebisiri ebyo kati nasanyuka nga ndaba sikiriza era ne tukakola ne kagwa ne bizo najja natekamo nga it's that easy nga bangondeza obulamu nga tebaliko rude never they were so welcoming so that's how it started ne tukola video ya fe they became my friends nga banzikirizamu nga bambulirira ne ku graduation day yange baliwo ne tu celebrating awamu nga baleka be balina okukula ne bajja you know So chanda ganti bambi banja galiza. Onako olwaleero okedde n'okola yo shopping. Yes. Josobodde okubanga wetikka n'oleeta naye bwe tubadde tujja ndabye enfuufu mu kkuba nnyingi and I was like spicy spicy yandibadde omuyimbi omulala agamba after all bampa oluyimba oli yafa naye ki ekikupushinga ennyo okusigala ng'okyavaluinga these people omuntu omulala akulaba kyalina okuyigako omuntu kyalina okugamba nti people don't forget okitegeera ndowooza nti whatever we're doing now I would love nga nange wambudde mu bulamu bw'ensi eno nga mukama ayagadde nange mami wange mikwano gyange bamulambulengako awulire nti tali yekka You know what? You know how it feels. Buli w'ofiirwa n'olaba abantu abazze okuba naawe okubeererawo oguma oyongera oguma. So if we worked with the radio nga twali mikwano gye ne tubanga at this point mukadde we tetukyamujjukira oba tetukomawo okumusabirako oba omujjukira tubanga bayuza. Kati ate nga naawe ojja kkeera enkyove mu bulamu bw'ensi eno olekeyo famire eyo would you wish that to happen obe nga weerabiddwa bw'otyo nga ne maama wo adde awo nga tena na muntu amulowoozaako kubanga tukatayemu kati ffe ng'abayimbi nti yeah like okay ne wekitaba kyaffe feka if you have your mom ng'akyaliyo oli mpagi ye at this moment mpagi ye naye wayotime wetuka nga gwe mpagi ya maama wo okusinga nga maama wo atuka n'okuyita taata Switch. Mama watakuta tata at this point kubanti bingi byomubereddewo so osobola tuketsanula ngo mwana akuvudde ku maaso ningola abayina ebintu byakoleranga abantu enanga emikwano nenga bonna tebakomawo musabirako kukujjukira nze nandyagadde mama wange abenga kale bakomangawo ne bamucekinga last thing atumaliza kifaananyi ki ky'ofunye ng'olabye ku maama nga wakamulaba ku maama wa radio ki ky'ofunye Nshala mugumu nnyo era mulabi abadde so happy osinziira emyaka egiyise emabega twajjanga wano ningulaba akyali munakuwavu ngulaba abamunyiivu abeeramu okitegeera ate nga tomunenya kubanga nti omuzadde enamu avirwako omwana ate nga bintu bingi ebimujjukisa niwalaba nga guzze wano nga luli muyimbi alaba nga lwaki ojja wano nga mutabani wetaliiko omuli agamba naye yandibadde ajjirako ogaze ne bano nga bazze kumundaba naye leero kyanjawulo badde musanyufu nnyo alabika bulungi so mukyala mugumu bambi mukama akyamugumiza What's your connection with Wizo nga tumaliriza abantu nga Wizo is my friend asanyusa nnyo musanyusa era kyemmanyi nti tugenda bamikwano ebbanga lyonna era mu buli mbeera tubaawulemu abeererawo munne oboolyawo nakkubirako lumunaye n'omukubiraba nga ne Wizo omwogezeeko nti ndi wano twesange wano ye tugende tukyakalemu tukolebwe tuti era tuzze ffenna tumupiikinzeeka wa muzeyi Mayanja mukadde we ne tumubuuzaako mba tesimusisinkanangako asanyukidde nnyo kuba badde amumanyi ne nga tandabangako so ne tujja ffenna is my friend era mwagala nnyo Wizo oyo bambi kale abwe nti bwetumaliza ne Spice Diana